Kulomu kagoro wiki wede tuakula zembozi nga baiza abiri mbatano bala janira bobu inzo kuwa yamba oraba dukanya smelia uviali secondary school obutaba wandisa kola bigezo bya wabia sini yeyoko na ebyaka malivizo songa wasa sulensimbi ezali zeta agisa pamitwa laga asatu mpa nenteka kubi nebili requirements zile mitwa leta Ate registration. Registration, mitwalo abili mugu mugu. Bali sibe for good. Ndu wachi. Bali sibe. Batu yisi za vina fifitia kubaji stede mutaka. Kati polisi ye Nagalama, mu district ye Mukono, ekuta basume sabasatu okuva ku somero lino. Banyonyole ku nsonga y'obutawandi sabayizi. Abakwatiddwa ye Cyrus Sonono, ngono msomesa halozi ya sibi abakama. Awanika sente muite basa ne Helen Babirie. Ngabano kwatibwa polisi ebadde kulembeddwa mu. Omubaka wa government ye Mukono Hajina Samunolo. Abayizi. Zibalu miliza kulile somero okulia nsimbi zaabwe ezo kwe wandisa balito nina visa ya vyefe visa ya vyefe na vyefe na vyefe tumaze kumputu ononi ya visa ya vyefe kutisa wadi noze future njie mpambane mpambane njia mpambane haba wala tulimubike mo aradisi mkwagira kona fe agumiza wazade baba anabano ntibama za doko lagana ni chitongole chiebigeze cha UNEB ngabayambi wako minister webe njigirize visoke rako Rosemary Seninde ni mafune chifo habana babu weba gendo kole lebigezo jagala kwebaza government ne minister webe njigiriza Honorable Seninde ni director wa UNEB mkulu odongi UNEB secretary kusubulu ukulabanga basubodo kwa itawa muna fe ngaba kulembeze be Mukono okulaba nga tuyamba abaana bano ku mbeera gye balimu. Mu kaseera kano tukanyiza tufunye center mwe tusuubira abaana bano we bagenda okukolera ebibuuzo byabwe. Asabye abakulu b'essomero okwatagana nabo basobole okufuna pasilipu z'abayizi ez'ekibiina ekyomusanvu basobole okubawandisa. Bajje babeere cooperative okulaba nga tuyamba abaana bano okwaccessinga slips zaabwe eza P7. Kibasobozi okulaba banakolera ebibuuzo bya senior 4. Ayongedde ku nti abakwatiddwa bagenda kugulwako emisango era n'alabula abazadde obutamala gatwalanga baana bo ku masomero ke batamaze kwetegereza. Mwe bwali okutwala abaana mu masomero agatatuukaana agatalina bisaanizo ebiri condemned by government. Kyokka omu ku bakwate ategeeza nti ensonga zandibadde zikolebwako akulira essomero lino mu kifo ky'okukwata abasomesa abatalina musango. Wanakulira okunoonyereza ku buzibu emisango ku poliisi ye Nagalama Samson Higenye ategeeza ng'abasomesa abakwatiddwa balina akakwate ku nsimbi z'abayizi ezabulankanyizibwa. Baguddwako musango ogw'okukozesa olukujukuju ne bajja ku sente ku baana n'abazadde nga babawuddisa nti bajja kuba registeringa bakole ebibuuzo bya UNEB. Nannyini ssomero n'akulira abasomesa bo bataddeko kakola tondeka nnyuma era ng'ategeezezza nti bakuyigibwa yonna gye beekukomye bakwatibwe. Director Sechanzi Ronald ne head teacher bo batwekwese kuva olwokutaano mpaka na kati naye ffe tugenda mu maaso n'omulimu okulaba nti abaana bano at least bafuna we bakolera ebibuuzo. Mukasa Amon yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV. I told you that I'm not the answer. Yeah?